One Oluzungu na Lolo Mani. Both. Thank you very much. About the concerts, yes, recently we saw President Museveni attending concerts of other artists. To reaffirm it, I'm still an artist, I'm still producing music, and I'm planning to go back on stage. We try to hire other places, we are not successful, but lucky enough, we have our own venue. So I hereby inform you and the entire nation at large that we are planning to hold another show on 9th of October this month, Independence Day, at One Love Beach, Busabala. We've already written to the police and we're waiting for them to respond to us as mandated by the law. Muluganda, kemvude komwe na muzemu laba, bayimbi banafe, bona, abayimbi ngafe, batekawo show zaabwe. Kati wali azilemesa, ezimu ne president na agenda yo. Mumbera yemu, njagala tutwala omukisa guno bategeeza mwenna nti naffe tutegese show yaffe. Tugenda okuda ku stage nga mwenda Okutoba ku Independence Day. Twagezezaako okupangisa ebifo ebirala byonna naye nga batya. Eky'omukisa omulungi tulina ekifo ekyaffe e Busabala. So mbategeeza nti tulinayo show ku Independence Day, One Love Beach e Busabala. Twawandiise, twawandiikidde dda poliisi nga tukitegeeza nti tulina show yaffe, twamaze dda okwetereza n'aba One Love Beach batukkiriza okukolerayo show era mwenna tubayita. Poliisi twagiwandiikidde dda, yafunye dda ebbaluwa, tubaninze batuddemu ng'amateeka bwe galagira, tusobole okugenda maaso n'emirimu gyaffe. Okay, thank you.